okutandikira musaza singo omuliro gusanyizzaawo ebintu emyanzi mu district ye Kasanda omusasi wa fesebu fubana ba kintu yaline ebikira kubino ebintu byabukadde nabukadde bitokomokedde muliro okukutta amaduuka mu kabuga ak'emyanzi mu district ye Kasanda mu kiro ekikeesezza olwaleero omu ku bakoseddwa abajjiriddwa ebintu byabwe ategeerekeseeko erya Samu ategeezezza nti kirabika omuliro guno gwavudde ku ssigiri ezaba abasiika capati mu kabuga kano abaazireseeko omuliro ne baziyingiza mu bukiyosiki obuliraanye amaduuka nga badduka ekibabu kya kafyu annyonnyodde nti omuliro guno gwatandikidde ku buduuka buno obwa kiyosiki ne gulyoka gusaasaanira ebintu ebirala ne bagezaako guzikiriza ng'abatuuze naye baabaddewo batono nga basinga obungi beggalidde n'abaala bavudde mu kibuga olwa kafyu bwe batyo ne gubalemerera ne bayita poliisi emtiana eyazze ne bayambako ono ategeezezza nga mu kiseera kino ebasobeddwa olw'ebintu byabwe bingi ebyayonoonekedde mu muliro guno era bw'ate kwe kusaba okubawako obuyambi bonna ebafuna mu bunnambiro mu kiseera kino baabaddewo batono olw'okuba tulina ennaku zino biseera bya kafyu abantu batono nnyo abasobola okujja mu tawuni essaawa ezo kati oluvannyuma gwabalemeredde ne batumya fire brigade okuva emitiana nejja neyambako era omuliro ogwabadde gukutte neguzikiza naye nga mu butuufu omuliro gwabadde mungi kuba gwadde gumaze okukwata ku kiyosiki buna sebuufu baana ba kintu CBSFM esingo Ate musaza Buddu district y'Bukomansimbi esaze weleete amateeka kubasima ebyobugagga eby'omuttaka abasaanyaawo entobazi n'abo abataagala kukola bulungi bwansi omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi Mu lukungaana lw'okubaganya ebirowoozo ku biki ebinaateekebwako essira era bikolebwe mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja kyogeddwako nti Bukomansimbi erimu ebyobugagga eby'omuttaka gamba ng'omusenyu amayinja n'ebirala Naye ate nga district terina teeka lirungamya basima bya bugagga ebyo. Ng'ate bo bakozesa enguudo za district nga babitambuza era ezimu ne zoonooneka nga ne district tebafunamu. Abakozesa obubi entobazi nabo boogeddwako. Tibangi bazisaanyizzaawo nga beesigamye ku teeka ly'eggwanga lyonna. Nga Bukomansimbi ky'ekiseera ereete teeka eryayo esobole okubakomako. Enguudo nazo zoogeddwako mu lukungaana lw'erumu. Nti nyingi zikolebwa kyokka ne zoonooneka mu kaseera mpaye kaaga olw'abantu abamu obutaagala kukola bulungi bwansi okuddaabiriza amabbali g'enguudo ku bibanja byabwe nga singa Bukomansimbi efuna etteeka ku bulungi bwansi lyandikaka abo okukola bulungi bwansi okusobola okutaasa ebibeera bikoleddwa mu ngeri y'emu abeetabye mu lukungaana luno kiyite budget conference bateesezza nti Bukomansimbi eyongere ku bifo eby'enkizo era ebinoonyerezeeko esobole okufuna abalambuzi yeyongere okuyingiza sente mu district yeno ngera ebifo ebyenkizo ebyogeddwako kuliko entaana y'omuyimbi ama nibasudde ngeyo singa banakwatagana n'abooluganda bakugifuula ekyobulambuzi abalambuzi bajje balabe omuyimbi nakinku weyeebase ebitongole nga kofi biganda kofi lakai heresa science maddo n'ebitongole ebirala ebiteeka sente Bukomansimbi byogedde ku nteekateeka empya ekyomubiri inadequate funding to support community initiatives mulyaleyo wadde tuyambako naye nafe obusente butono so olumu mu disitulikiti tukisindikira abalimi mugendeko ku disitulikiti mugende political leaders should increase lobbying for Bukomansimbi to be included in all government programs waliwo government programs ezitali Bukomansimbi eyokusaka poor attitude and mindset among abatuuze endowooza mpuu erikina bagambe twakowa baatuba abajatu baakola ki ebisongasonga ebitaliimu kulasi BSFM ey'obujjajja nantasingwa Mubaraka Sebuufu Junior nze ndi Bukomansimbi Musaza Kyaddondo ababaka mu setteeseza abava mu bendo bende erya Kampala nga bakulembeddwa mu minisita ow'oludda oluvuganya gavumenti ow'ensonga za Kampala ng'era ye mbaka palamenti owalubaga North Abubeka Kawalya basabye gavumenti obutazza Kampala ku muggalo naye yongera amaanyi mu kulwanyisa ekirwadde eky'Ebola. Ekibiina ekitaba abasawo ekyawuma ku ntandikwa ya sabiiti eno kyasaba Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa nti bannakampala abazzeeyo ku muggalo nti okutaasa abantu okukwatibwa obulwadde bw'Ebola.
Wabula omubaka Abubeka Kawalya ne banne bakukulumya olw'ekibiina ky'abasawo kino okuleeta ekiteeso ekifaanana bw'ekiti eky'okuggala Kampala ng'ate abantu baakamala okukosebwa omuggalo gwa Lumiima Mawuggwe ng'ate era si gwe mulundi ogusoose Uganda okulumbibwa Ebola nga ku mirindi egiyise gyonna Ebola abadde tasisa Uganda ku muggalo. Ndowooza kibasabye ekyogamba nti tugende mu muggalo tebasoose kukirowoozaako kuba tumanyi bulungi nnyo okuva we twakosebwa ekirwadde kya COVID-19 n'essaawa ya kaakati ebyenfuna by'eggwanga byafuna obuzibu bw'amaanyi era tebinnaba kuddangu. So omuntu yenna nga munnayuganda ng'ayagala Uganda essaawa zino asobola okupropozinga omuggalo mu Uganda yafe oyabeera mulabe wa ggwanga n'ambeemu. Owensabira be kikwatako bakole ekisoboka naddala abaminisitule y'ebyobulamu bagezeeko okuregulatinga obulwadde buno okusinga okugamba nti bagenda kutwala abantu mu muggalo. Kuba omuggalo gukosa ebyenfuna, gukosa abaana baffe, gukosa buli omu mu mbeera yonna yonna bwabi. Bino we bijjidde nga akakiiko akaateekebwawo okulwanyisa okusaasaana kwa Ebola nga olwaleero kalowoozebwa nti kakusisinkana keetegereza ensonga ez'ekirwadde kya Ebola mu Kampala. Mu ssaza Buddu abakulembeze b'ekibuga Lukaya mu disitulikiti ye Kalungu beeraliikirivu olw'enguudo ezivunaanyizibwako aba disitulikiti eziri mu mbeera embi kwe kuwanjagira disitulikiti eziwa enkizo mu mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogujja. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffalu katuwe ebikirawo. Abakulembeze bano basinzidde mu budget conference ya district ye Kalungu abantu abenjawulo omubadde ba kansala sako ba sente bebe gombolla banadini n'abantu abebuzibwako mu kitundu kino ekye Kalungu mwe bakubaganyiriza ebirowoozo ku biki ebiba bikolebwa mu kitundu kino ekye Kalungu mu mwaka gw'ebyensimbi ogwo ogujja ogwa 2023-2024. Tamale Charles ono nga ye mukulembeze owa town council eno ye Lukaya agambye nti enguudo za district ye Kalungu eziva mu gachine ekyeruka ya okuliruka ya Lusango Road ne Tondo Road dunonga lweruveruka yokudde Kalungu zitawanyanya abatuze mu kitondo kino bwato Tamale Charles kwa kusaba district engudo zino ziwebwe enkizo sako kuyamba ka masomero mu kitondo kino nga bagazimbira kabuyonjo etu bisabire tukwatire ko tusobola okuweereza abantu baffe engudo zirimu ebika bya mirundi mingi ne mulimu ezikolerwa ko district nenda la town council zekola Town Council zekola tuzitaddeka amaanyi tugenda kuteme empya n'okulongoosa ezikoleddwa nene district zeinako obuvunaanyizibwa tusaba nazo bazikole kubanga eno ye Capital State ya Kalungu. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffalu e Kalungu mu Buddu. Musaza maokota abamu kubakiise ku lukiiko lwa district ya MPG banyivu olw'okubayitanga ekikerezi mu ntuula za district. Omusasi waffe Patrick Serugo katuwe ebisingawo. Abakiise b'empigi abamu bagambye nti bategeezebwa kikeerezi ku ntuula za disitulikiti ekitaataaganya empeereza y'emirimu nti olw'okuba olumu bategeezebwa ku lunaku lwennyini nga waliyo olutuula obanga wabulayo ennaku bbiri zokka so ng'ate etteeka liragira kubayita nga wakiri ebulayo ennaku musanvu. Bino babitegeereza mu lukiiko lwa disitulikiti y'empigi olw'okubaganya ebirowoozo ku bintu bye balina okuteeka mu mbali ya disitulikiti y'omwaka ogujja nga lutudde ku kitebe kya disitulikiti y'empigi. Mukenya Musa nga ye mukiise wa town council y'Empigi ku lukiiko lwa disitulikiti eyo ayongeddeko nti n'ekikulu ekya disitulikiti okuwa bakansala ebiwandiiko oba alipoota ku lunaku lwennyini lwe batuula kisaana kikome nti olw'okuba tebaba na budde bwakwekenneenya biki ebiri mu biwandiiko ebyo ekibalowoozesa nti oba oli awo ng'oluma abakozi ba disitulikiti ab'ekikugu baba baliko bye baagala okuyisaawo nga bakansala tebasoose kubyetegereza. Kyokka era abamu ku beetabye mu lukiiko olwo tebasanyukidde enkola ey'okubanjulira ebiba byasaliddwawo so nga ate ekigendererwa kiba kibayisizza kiba kyakubaganya birowoozo. Ebyo nga bikyali awo kansala Bukenya Musa asabye disitulikiti y'Empigi yezze oluguudo olusoba mu kilomitaazi 10 oluva ku kyalo Bwanya Kalagala Kafumo okutuuka eseeta nga luno lwava mu mikono gya disitulikiti y'Empigi ne ludda mu mikono gya town council y'Empigi mu biseera aba town council bwe batembeeta ekiteeso ekyokuba municipality kyokka ne kitasoboka ate government netabongera sente za kukola nguudo. Era bwe nsabidde disitulikiti yange MPG ekkirize mu bugubi obw'ekika ekya waggulu ekkirize etwale ezzeeyo oluguudo oluva Ebwanya ne lujja ne luyita ejjanya ne lutuuka e Kalagala ne lusala mu busazi ndugende e Rwanga Kafumu paka Seeta. Oluguudo olwo disitulikiti ngisabye ebere ng'ebyoddiza era nsuubira bajja kukkiriza okusaba kwange. Kwa CBS nze Patrick Serugo.
Okuddayo musaza Buddu minister w'ebyokwerinda Vincent Ferrerio bamulanga kisempija asitanye okukanyisa nnyini ntebe wa district ye Rwengo n'abamu ku bakansala abagobwa mu ntula za kansa ye Rwengo. Omusasi wa Feto Musange Kayinja kalukuvire ku ntono. Chadachi ba kansala ba district ye Rwengo mukaga speaker wa district yeno Senozi Peregirino be yali agobye mu kanso bakomezeddwawo baddemo okuteesa nga tebeetonze wakati mu bulumi obungi okuva wa ssentebe wa district ye Rwengo Ibrahim Kitata ne speaker ababadde baasaba ba kansala nti okuddamu okutuula baali balina okusooka okwetonda mu lwatu ne mubuwandiike. Mu lukiiko olwakubiriziddwa minisita w'ebyokwerinda Vincent Ferrerio bamulanga kisempija nga lwalaamalidde ddala kumpi essaawa 7:00 era kyasaliddwawo ebyokugoba akakiiko ka District Service Commission olukiiko lwa district lukiveeko nga n'ekiwandiiko ekyabadde kiteekeddwako emikono okujja obwesige mu speaker wa district eno nakyo kisazibwemu. Minisita Sempija yalabudde abakulembeze b'e Rwengo nti eno y'emu ku disitulikiti entono ennyo mu Buganda Pulezidenti Museveni ne NRM ze babadde bakyasigazzaamu obuwagizi obungi n'abalabula nti singa tebakomya nnyombo be bagenda okufiirwa. Olukiiko luno lwetabiddwamu ababaka ba Paalamenti aba NRM abava e Rwengo Sise Namuju, Muhammad Sentai ne Isaac Sejoba. Mu kusooka baatadde ssentebe wa Rwengo kuninga olw'okweyambisa obuyofiisi ye okulimirira ababaka ba Paalamenti ng'omubaka Sise Namuju yatuuse n'okwetondera ab'e Rwengo nti ye yaleeta ssentebe Kitata mu ntebe gwayise ekizibu kya Rwengo. Ssentebe Kitata naye yalumiriza ababaka ba Paalamenti nti be bavujjirira bakansala omusimbi omungi okwefuula bakiwagi n'agamba nti bammemba ba Paalamenti baagala kwefuula ba kingmaker mu disitulikiti y'e Rwengo. Oluvannyuma olukiiko lwasazeewo abakulembeze mu Rwengo bonna okuwangana ekitiibwa okusonyiwagana beekube mu kifuba bakkakkane beggyemu amalala bakolere abatuuze b'e Rwengo. Tomusange Kayinja ku lwa CBS. Webale nnyo Tomusange Kayinja. Musaza Busiro omwami wa Ssaabasajja Kabaka w'essaza Busiro Ssebwana Charles Kiberu Kisiriiza atabukidde abaami ba Kabaka ku mitendera egy'enjawulo olw'obutafaayo kulwanyisa abantu abatyoboola obutonde bw'ensi. Ssebwana Kiberu Kisiriiza bino abyogeredde mu lukiiko lw'essaza olwetabyemu n'abaami b'amagombola wamu n'abakiise ab'enjawulo okuva mu bika n'abakiise mu lukiiko lwa Buganda. Era ng'enteekateeka ffe nga bannabusiri gye twasalawo okubeera nga tutambuza kwe kubeera nga bulungi bwansi tumutwala nti nsonga nkulu nnyo. Twasalawo tutambuze bulungi bwansi mu magombola gaffe naye nga tukkidde ddala wansi ku byalo era nga twagala bulungi bwansi tumujje ku makubo okulima amakubo tugende mu byalo mu maka okusobola okubeera nti omuntu twagala amanye nti okuviira ddala waka wayina okubeera bulungi bwansi wayina okutandikira ng'atandikira ku nneeyisa ye ng'omuntu ku nkuza gye bakuzizaamu abaana nga tonda kuteeta bya buyonjo onjo maka waliwo empisa eyina okubeera mu muntu oyo n'obuntu bwaffe buli wennyini nnyini obukola Omuganda. N'olw'ensonga eyo tubitunuulidde nti tulina okuddayo mu mbeera ey'okubeera nga bannaffe tubanyiikiza ensonga eyo ey'obuntu bulamu. Olukiiko luno luyisizza enteekateeka nnamutaayiika ey'essaza Busiro n'ekola okuva 2023 okutuuka 2027 eyanjuddwa omumyuka wa Ssebwana asooka ow'ekitiibwa Alojias Ssemanda mwalagidde nti essira ligenda kuteekebwa ku butonde bw'ensi abavubuka n'ebyenjigiriza ssaako ebyobuwangwa n'ebyobulambuzi. Omulongoosi wa Bukenya okuva mu yafeesi ya Katikkiro w'ebyalo bya Kabaka asabye abaami ba Kabaka babeere balambulukufu mu kutonera Kabaka mu nkola ey'okuleeta amakula embuga. Naye nsaba amakula gano ky'ekintu ekirungi ekiweebwa Kabaka ekirungi ekituukanye n'omutindo n'olwekyo abaami ba Kabaka mbasaba era mbakubiriza mubeere abakulira ekitongole ekikebezi ng'abasookerwako ti amakula agajja embuga gabeere nga gakebereddwa bulungi gatuuke okuweebwa omutanda nga gatuukanye n'omutindo. Musaza Mawogola District ye Ssembabule egaanye okuzimba eddwaliro ku ttaka omubaka wa Mawogola Goleti Namugali yaguze mu nsimbi ezasondeddwa gye buvuddeko nga egamba nti yaliguze bwelwa gombola ye Mateete ng'ate enteekateeka gye balina yakusumusa ddwaliro lya Mateete Health Center 3.
Ensimbi ezisukka mukadde kumwenkaga ze zasonde wajebuvuddeko abantu ab'enjawulo mu baka goleti namuga yagulako ettaka yiika 10 ku bukadde 4.5 muguluka mugombola y'emitete era district najuwako yiika 3 nti kutekeweke dwaliro. Olw'okubanga mu nteekateeka disitulikiti gy'erina gavumenti yabawa ensimbi obukadde 6.4 okusumusa eddwaliro erya Matete Health Center 3 mu ggombola y'e Matete okutuuka ku mutendero gwa Health Center 4 era kusibweko ekifo abakyala we bazaalira okugaziya awatuukirwa n'okujjanjabirwa abalwadde n'ekifo we balongoosereza. Olw'okubanga omubaka Namugga ekifo kye yafunye yakiguze mu ggombola ndala ey'Emitete ate nga ssente ezaafuniddwa za mu ggombola y'e Matete kino kiwaliriza disitulikiti ettaka eryo okuligaana era mu kiseera kino akulira ebyekikugu n'abakozi Malik Mahabu Amooti awandiikidde omwami wa Kabaka w'essaza Mawogola Muteesa Ssaalongo Muhammad Sserwadda ng'ayagala nti Obwakabaka bubawa ettaka okuliraanira eddwaliro erya Matete nti bagaziwe basobole okusumusa eddwaliro lino nga minisitule y'ebyobulamu ekyo kye yagala ensimbi ziyabaweereza ziremu okuddayo. Amyuka nnyini ntebe wa disitulikiti ya Ssembabule nga yemukiise wa Matete Town Council ku lukiiko lwa disitulikiti Jude Kiganda Ssegaya agambye nti eby'omubaka Namugga babivuddeko kubanga ettaka yaliguze bwe lw'eggombola ya Matete nga n'ekirala ensaasaanya ku nsimbi zonna ze baasonda tennaba kutegeerekeka bulungi. Wabula y'omubaka Goleti Namugga agambye nti agenda kukunga abantu balumbe ekitebe kya disitulikiti ya Ssembabule banyonyolwe ekiganywa eddwaliro ly'abantu okuzimbibwa ku ttaka lye yagula edda. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.